Mugamba mtya abali ku channel ya Free Tea wachayi chonako lwalero bagaliza Easter nungi mujite mbulungi muluite mirembe Easter Sunday wamune Easter Monday enako ezonzi bagaliza chenjagadde okubeera nga mbabulirako gwe wenna akyali na muzadde wo kyandibadde kikulu nnyo muzadde oyo obeere ng'omuwaayo ku kukirabo ekyenjawulo omuzadde oyo ng'okyamulina naddala omuzadde omukazi ku lunaku luno olwa Easter beera ng'omuwaayo ku kirabo ekyenjawulo ate waabeera ng'erinnya lye ng'ayitibwa Easter kyandibadde kikulu nnyo omuzadde oyo obeeyo nekyo ky'omuwa ekyenjawulo eky'amaanyi kijja kuba kirungi nnyo ku lunaku luno olwa Easter ate gwe muzadde wo aba takyaliwo nga yafa kikulu nnyo gendo lime ku bijjabye naddala omuzadde oyo omukyala gwe tunuulidde gendo lime ku bijjabye ku lunaku luno olwa Easter gendo lime ku bijjabya maama wo bw'oba ng'oli muntu wa bimuli osobola okugulayoko ku bimuli n'obimuteekako naye funa ebimuli nga bya white by'olina okufuna ku lunaku luno olwa Easter bw'oba ogenze mu kyalo lima ku bijja ebyo naddala omuzadde w'omukyala gwe tunuulidde kyekyo kyenjagadde okubeera nga njogerako nammwe naye ng'ekikulu kya byonna olunaku ndubaagaliza baagaliza olunaku olulungi mu abali ku channel ya Feno Chaiti eya YouTube wamu nammwe abali ku TikTok ku Chaiti baagaliza Easter nnungi mugiyite bulungi nnyo Easter yange eyo gye mbawadde ebigambo ebyo bikulu nnyo mubeere nga mbiwuliriza beera ng'okikola bw'oba osobodde kigenda kubeera ddala kirungi nnyo ku lunaku luno olwa Easter yeyo Easter gye mbawadde okujjako nammwe musobola okumpereza eyammwe tekiyina buzibu naye nga mbaagala nnyo naddala mmwe abali ku channel zaffe zino eyitibwa Chaiti LN256 mbaagala nnyo mugende maaso n'okwegatta ku channel ezo naye kirala mu playing video bingi ebiriko ebiyigiriza naddala ku YouTube video gyeziri ku Chaiti bwe kityo bwe kiri kambaye WhatsApp number yange osobola okujja ne twogera kyonna ky'oyagala okubeera ng'obuulira WhatsApp number yange eri 0 7 7 7 8 7 4 0 1 yeeyo WhatsApp number yange mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.